obulamu bwa nnyanya naye nga ndi fit era obulamu we buli yamaani enzo wiiki eno tufunye tulabye ku mawulire era n'agamu tugawuliddeko nti wavayo n'ozalawa eri pazo nti wamuvuma n'omugamba nga wayambala obubi kituufu? Ekyo si kituufu kuba sisobola kuzoeya muntu just lipazo namugambako bugambi ti olw'ensonga lipazo alina nakuneebaza bwebaza kuba nze namuyigiriza okwambala obulungi bwe singa onoonya ebifaananyi bya liripazo okuva emabega nga sinnamugamba mbu ayambala bubi singa kati si eriripazo gw'olaba alina nakuneebaza bwebaza so omuntu waba akugambyeko teruba lutalo just enswera ekwagala yekugwa kubbwa naye tekwali kumuzoleya naye just naye mugamba bugambi ng'omuntu naye mwana nga oyambala bubi yiga okwambala obulungi ndowooza kati yakyusa si bwe kiri saalina nakujja kunneebaza si kunooma bunoomi yamaani wakati bw'omulekera liripazo waka wendekera liripazo yebale kuwulira kigambo kyange n'akyusa mu mbeera ye kuba kati nkiwa bwe yali si bwakola ki si bwali so akontinuwenge maaso ng'abeera smart ebirungi ebirala bijja yamaani agamba omuyiri bya nnyawe bwayiisaawo ebwayise ate nga muyiri bya ntya dancehall military kati esobera yiri bya liripazo kubanga tayimba dancehall liripazo ayimba kadongo kamu kati wa kadongo kamu kati ate denza eribye wa kadongo kamu oyo muba muwabuwina go ahead